Omuduumizi wa poliisi mu ggwanga General Kayihura asiimiddwa ekikula kye yakoze bwe yeetundirira abasiraamu olwa poliisi okulumwa omuzikiti gw'e Nakasero ne baka abasiraamu beekwata wamu n'ebigambo nti waliko ebintu bye babba. Sheikh Saziri Rumalanga edisikaazi w'emikono agambye nti kino kikula kirungi n'agamba nti bulijjo omuntu bwe yeetonda asonyiibwa. Yajja ne yeetonda eri abasiraamu agamba nti ebintu tubadde tukola byabadde sibiriiyo. Bw'abanga gavumenti ng'erina emmundu ng'erina ssente ng'erina n'abantu etegedde nti wano bayinza okubeerawo ensobi neegamba aka ngende neetonde kiyinza okufutuwa enkolagana ennungi. Nsaba mwenna abaliwo naawe ayina b'okolagana nabo okutandikira mu maka ago n'abalala abakudiridde w'olaba nga waliwo ensobi nga yo gwe ogikoze teweesigama ku maanyi go, teweesigama ku ssente zo, teweesigama ku bumanyifu bwo, weetonde kijja tuyambako okubeereka nga tutambula bulungi okugenda mu maaso. Lumalaga sekondi kirungi omuntu okwetonda ng'alabye ensobi ye n'okubonerera n'abonerera bw'atyo n'asaba Kayihura ne poliisi okukoma ku kino ereme kuddamu kukola kikolwa ekyo. Bwebabeera ng'okwetonda kwabwe bategedde nti kibi okwetonda kutuufu. Namba bbiri, omuntu ayeetonda bwe butaddayo mu ekyo ky'okoze nga kibi. Tetunyumira kwetonda ku makya nti kikoze kibi ne tukusanga olweggulo ng'ozzeemu kye kimu. Twebaza okwetonda kwa mukadde waffe. Lumalaba ddayogerera bannamukono abakugaye mu yuru ya mmeeya okusabira ekibuga eky'emukono ono egattiddwako omulabizi w'emikono James Lyam Sebagala naye ategeeza nti kikula Kayihura kye yakoze kirungi nnyo okwetondera abasiraamu n'eggwanga lyonna. Ne twebaza tuli ekikula kya General Kayihura kye yakoze olw'okuvaayo ne yeetonda ng'ategedde nti waabaddewo ensobi. Kyokka nenyeza poliisi okulanga ebikwekweto ebifaananyizaako ng'ekyo nga terina bukakafu kyagayo ne kitatta n'erinnya era ekitongole. Kwegayirira poliisi kubanga batendeka okukola ebintu byabwe mu butuufu ate ekyo bwe bagenda nga bakwata abantu nga basiba abantu bwe bateekakasa bulungi ekyo nakyo kyongera okusuula eggwanga lyaffe mu buzibu. Ne minisita talina mulimu gwankalakalira Hajji Abdul Naduli yeebazizza General Kayihura olw'okwetondera abasiraamu. N'agamba nakozesebwa ensobi naye nga jeno wabaawo nga kakyayitawo. Naduli emabega ku yali asabye Allah ajjemu Kayihura amaaso waba nga yatawanya obusiraamu. Kayihura bw'obanga gwe oyagala okusuula gavumenti yaggwe Mungu kuko abaakuulamu amaaso. Bino abyogedde ku mukolo ogubadde mu maka ga ssentebe ow'ekibiina kinini Muslim Council Hajji Haruna Kasangaki ewamala mudusi waiso gwetabiddwako Mama Sheke. Naduli wabula afumidde abantu abapolitiniza bannaabwe n'obutwa amasinzizo ekitiibwa. Yedisikazi wa Kampala Sheikh Habib Luswabi asibye abasiraamu okumala enjawukana mu ddiini nga bayita mu kuteesa. Oweekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yatugaana okwawukana n'agamba wala tafarraqu watafsharu watadhhabu rihukum temwawukana yawukananga kubanga mukwawukana mujja kwonoonekerwa ensanza mmwe zigende omulaba ayitawo wakati watto weeno tumanya ani awayiriza bweno so nga atutta ani wakati. Olwaleero tinsobodde okuwaayo abaana bange eri Allah subhanahu wa ta'ala omukolo ogukolebwa buli musiraamu yenna aba ayifunye ezadde nga yeebaza Allah subhanahu wa ta'ala. Henry Nsubuga ne Yuda Namye ne bakusakidde gulino Kulawukedde TV.